Bino bye bimu ku bikolo by'enjaga ebikuuliddwa poliisi ku kyalo Nsonga ekisangibwa mu ggombolola y'e Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono. Kumpi olunaku lw'eggulo lwonna, poliisi yalumaze ekuula njaga ku ttaka eriweza yiika 15. Okumanya ebadde ewera, bano baawaliriziddwa n'okugyokera mu nnimiro gye yasimbibwa. Adumira poliisi y'e Mukono Rogers Seguya atutegeezezza nti enjaga nnyingi eva mu kitundu kino etundibwa mu ttawuni y'e Mukono. Ate buli w'ogenda ku kyalo wano Ensonga osangawo enjaga, ekitegeeza nti abasinga wano balimi ba njaga. Bo abatuuze olwawulidde nti poliisi eri mu kitundu, bangi ne badduka okuva mu maka gaabwe, ebiddako bibagwa enkoto. Nadde nsuubira nti tujja sanga abatuuze naye bonna badduse. So omulundi omulala tugenda kudda twogere n'abatuuze twongere okukuula enjaga eno n'okugyokya so that tetubeera na njaga mu kitundu kino. Waliwo abantu babiri abakwatiddwa era nga tutegeezeddwa nti baakusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Okusinziira ku tteeka eppya erikwata ku biragalalagala, omuntu asibwa wakati w'emyaka 12-15 singa aba asangiddwa n'ebiragalalagala.